Professor Badudu Nkaterega ategeseddwa amaka ga ssettendekero okwebaza Katonda ku bintu eby'enjawulo ssaako n'okusiibula abasiraamu. Omumyuka omukubiriza w'ekikulu wa Buganda Oweekitiibwa Hajji Ahmed Lwasa asinzidde mu ddu eno n'asaba abantu ba Kabaka okukola ennyo kibayambeko okwejja mu nvuba y'obwavu. Kitwagala okulaba nti abantu baffe buli w'obeera olina kw'osobola okuba nako n'olwekyo bakubiriza bwe muba mukola buli w'obeera kubiriza abantu basobole okukola ebintu ebyo ebisobola okubagiramu ejjamba ate basobole okuweerera tuleme kubeera nga tubeera mmomboze mu nsi yaffe. Oweekitiibwa Ahmed Lwasa mu ngeri y'emu akubiriza abasiraamu okwettanira okusibira nnyo abantu baabwe abava mu bulamu bw'ensi eno ate n'abaana baabwe bakulenga ensonga eno bagitwala nga nkulu nnyo era wano ebigambo bye tibyawukanye n'ebyo bya Professor Badudu Nkaterega. Kise mulungi nnyo naye ntuusa okwebaza nti awaddeyo obudde bwe n'atuyita ne tujja wano okusabira bakadde baffe abaagenda. Kirungi nnyo sebo Professor webali nnyo webalire ddala omutima ogwogerako byonna byonna. Olw'ekyo kino kikolwa kya busiraamu kya buntu kusabira omuntu. Olw'ekyo bakadde baffe baba banoonya ani anaatuwaayo kaki ani anaatuwaayo kaduwa abaana abatali balongoofu tebakifaako naye olw'okuba neetwalanga omu ku baana abalongoofu ekyo kinkakatako okusabira bakadde bange. Edduwa eno ekulembeddwamu Sheikh Muhammad Walukagga. Mu ngeri y'emu ekibiina ki FDC nga kikulembeddwamu abakulembeze b'ekibiina ab'oku ntikko nabo bategese okusiibula abasiraamu n'edduwa ey'okusabira eggwanga. Bw'obadde ayogerako eri abaddu ba Allah bakuŋŋaanidde ku kitebe kya FDC, amyuka pulezidenti wa FDC era mmeeya w'eggombolola y'e Lubaga Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo avumiridde ekibinja ky'abantu abagenda maaso n'okutyoboola abantu abalwanirira eddembe mu ggwanga. Njagala buli abeera mu struggle ng'agezaako okunonola eggwanga lino mumuwe ekitiibwa era mumuwulirize kuleme kumalamu bannaffe maanyi. Abakulu mu FDC nga bakulembeddwamu pulezidenti w'ekibiina Patrick Oboi Amuriat baweza okusigala nga balwanirira okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga wakati mu mayengo g'abantu abayigganya abaludde oluvuganya. Us, our members of the FDC, to stay strong than ever before, to ensure that our mission of bringing change to this country succeeds. Ebyo nga biri bityo kampuni y'ebizigo ya Movit naye edduukiridde abasiraamu abalina obwetaavu n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo bibayambeko mu kiseera eky'okusibulukuka. Enkata eno ekubiddwa abasiraamu ekwasiddwa imamu w'omuzikiti gw'ekibuli Sheikh Abdusalaamu Mutyaba. Abasiraamu b'ekibuli, imamu n'abali omwe n'abamawulire, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eggwanga lyonna basiraamu twebaza abasiraamu n'ebyetugaala mu bbanga. Nsaba Allah subhanahu wataala akkirize okusiiba kwaffe ate n'okujagunya okujaganya ku lunaku lwa Idi tubeere kulungi ate tubeere kwa mirembe. Nga Movit tuvuddeyo okusapootinga abasiraamu mu kisingo kubanga be bamu bakasitoma baffe abatuwagidde ebbanga eddene. Abasiraamu b'ekibuli tubadde nabo okumala ebbanga era ffe okuva ku Movit tugamba tujja kubeeranga n'abasiraamu guno mwaka gwa mukaaga nga tusiibuluka n'abasiraamu tubagaliza ekisiibo ekirungi. Gambuuze.